Abaaboganda Land Board bayingidde olunaku olw'okubiri mu kampeeni y'okuwanisa abasasula obusulu ku bibanja byabwe ng'omulimu gubadde emitundu by'ennansa namakiri namasuba n'ebirala. Kaweefube ono yatandika mu 2011 nga atuuka mu 2019 abaagituma busulu ki kibanja nga yatongozeddwa okusobesa obuweereza buno ku bantu gye basangibwa okubanguyiza emirimu. Betwogeddeko nabo bategeeza nga bwebalaba beetegefu okusasula busulu kubanga ne bajjajjaabwe nabo basasula nga ne bibaza Kabaka olw'enkola eno ebawa obwannannyini n'okubakuumira mu bibanja byabwe. Twava dda nga tuli abakadde baffe basasula obusulu era bwe bujja kuddukanya emirimu gy'Ssaabasajja Kabaka. Tuteekeddwa okugisasula okwewala abatutaataaganya n'ababbi b'ettaka. Obusulu tubusasule emirimu gya Ssaabasajja gitambule. Okuzira ku Kizito Bashir Jumu yakola ebintu kampeeni eno omulimu gutambudde bulungi n'akunga abantu abali ku ttaka ly'Obwakabaka okusasula busuulu. Kubanga abantu bangi nnyo baagala okusasula busuulu naye bannannyini ttaka tebabalaba, oluusi kibakaluubiriza omuwendo gwa maanyi okuteekamu nnyingi okutambuza busuulu gy'omutwala okusinga ne busuulu gw'ogenda okusasula. Nolwekyo tubawadde ekyenkizo tubanguyiriza okukunganya busuulu. Ono ategeeza ng'obusuulu bwesasulibwa omulundi ogumu buli mwaka era nga buli kintu kisasula okusinziira ku nfuna yakyo ng'ebibuga tebisasula nga byalo. Site tuyinawo emu bawa 5,000, abali mu munisipaali bo bawa 4,000, zi tawuni kanso 3,000, tawuni boodi 2,000, ebyalo ne bagenda ku 1,000. Ebyongo bitadde ku bbali lubeleguli twakulaga gwalali ku nfukulu okunanga abatuzi b'ekito ekira bafutula banyenda abali baze okusimba ebikondo ku ttaka lyabyo bino baabiteekerwa omuliro olwalira ab'ebyokwerinda b'eyo polisi ku ttaka lino ery'omugenzi Anthony Siwate okutangira abalisalimbirako ng'ensonga zikyali mu kkooti. Okusinziira ku biragiro bya kkooti yayimiriza ebikolebwako okutuusa ng'omusango guwedde. Omwogezi wa polisi mu Kampala Yan Luke Owoyesigyire agambye nti polisi eteereddwa ku ttaka lino okumba emirimu n'okuziyiza abaagala okusimbako ebikondo. Twewala alipoota ezinajja mu maaso nti ate waliwo gwe batiddewo, ate waliwo gwe bakubye n'afa, okulaba nti no tusaawo abasirikale okuba nti nobakuuma, okulaba nti n'ekiragiro kya kkooti kigobera. Bo abenju ya Siwate basimye polisi era obukuumi buno ne basabye bakkirize bakolereko nga bwe kibadde mu kusooka. Okusinziira ebyaliwo luli emabegako bye mulabye, tuli basanyufu nnyo poliisi okujja okutuyambako. Naye poliisi kyetukoledde lwaleero yeebeere kubeerawo ebeerewo ddala. Njagala babe nga batukkiriza tukolereko emirimu gyaffe nga bwe tubadde tugikola. Josephine Innocent Ssenfuma yakusakidde gulino ku Lwakwedde TV.